kiki wali okoze nga kya butumbaavu kiki nali nkoze nga kya butumbaavu nga kyo kifu nnyo nga nagwokirowooza gane mwana sali yenze mbadde nsaba yesu tugendayo anga si ye gwe nga si gwe wakikola ate uga kye nali nkoze nga kya butumbaavu anti ng'okirowooza kugamba si ye gwe kiki oli okoze mu bulamu bwo nga kyo kya bujega abandaba saba munzikirize ekibuuzo ekyo ndeme kiddamu lwaki ogano kiddamu ebyobutumbaavu nkoze bingi kati nange simanyi kituufu kiyinza kukulonderawo so okoze bingi vidiyo ene natooga atya ku muzeeyi wange muzeeyi maama ne taata leka eyo tugitereke tukirize abakyanda bamu amagezi bagira bantwalira mu muntu alina amagezi etsewo ati mbuuza ekibuuzo kyekirala simanyi gwe mbuuza naye kasitomanya nti kyonna kyogenda okumbuuza ndaba obyegaana ndaba ogana okubiddamu naye sigaana kubiddamu naye essaawa eno nze naawe tulina abantu betuinspiringa nze naawe tulina abantu abatulabirako so nga waliwo story ezimu waliwo ebibuuzo ebimu nga tuba tulina kubirekera awo abatali mu kamera okay ebbanga babeddewo mu bulamu bwa entertainment oba mu nsi oba ku nsi oba mu bulamu bwa bulijjo linnya kiri ewalidde nga lisesa the funniest name ng'oli alina erinnya nga lisesa nga newoliwulira buulizi amanya mangi linnya ki amanya mangi kati waba omusajja gwe bayita kapere bambi ne bamulaba bulabi bwoti kapereze tomanyi tonoonya kapere bwomulaba bwoti ye kapere yenyini ekyamazima kapere otunulako mutunule bwoti nolabira ddala nga ye Lufotos muyimbi kyasinga okuyimbira ebibi byogamba nti music byono bya kidongo abayimbi balwana gwe njezi ngamba okay si bya kidongo kale nga music eta kunyumira abayimbi era balwana nziramu abasajja bajja kunoonya wano tuli mu area zaabwe wetutuula area zaabwe wanowa wawetuuziza bakajja tugambye akola wano ono makinde bamwekwekamu mwimbi kyave makinde tosobola abasajja bangi bali muno bangi so wamma abayimbi muyimba music every artist in Uganda sings nice always kulume bantu mutwanti abakulaba nice music abakulaba tase balumya mutwe atentya anti mwazalibwa kubalumya mitwe abayimbi be Uganda muyina music taratibu okutuuka lwendiyiga okugenda mu studio nange nenyimbawo njatandika okuwanga comment yange kwani ayimbye obulungi n'obubi naye essaawa eno nze nganza omuntu you are good sebo yali akoze ekintu ekyensonyi ekintu nga kyansonyi kitya manti andikoze kino ebintu bingi babikola palaso byalumba ali nti andikoze ekyo ebyo ngambe omuntu yali akoze nga olwo kyansonyi kubanga waliwo byolaba nti byansonyi nga tomulala si kyansonyi nga nakyo yali andiko kyeyandikoze era oli mukunumbisa abayimbi be Uganda mukola ebyamagezi temukola bya kisiru mukola ebintu ebirungi oli musajja mutiitiizi nnyo kale taasa ba Muhammad abalwanyi ba ntalo naye bajja kuwa abalwanyi ba jihad tuli mu ggwanga nga buli muyimbi alina amaanyi alina eggaali nya buli muyimbi alina eggaali nze eggaali sigirinaako wadde oluwagika kaba akatima okay muyimbi ky'omusajja asinga okuyimbira. Now you are asking me questions. Kati luli eri obadde onsetinga. Obadde onsetinga kufa. Kati ombuuzizza muyimbi ki?
abayimbi bangi abasajja abayimba obulungi asinga okuyimba naye nze ebiseera ebisinga bwe mba mpuliriza music nze I no longer listen to the sound or what I only look for the lyrical maturity noonya omusajja yawandiise eki and looking in that line omusajja bamuyita yanone yagamba ne balingamba nkukyawe Dr. Brian oba Brain okuba music wo owandika bulungi omusajja omulala bamuyita Manisuri Semanda Suri owenakawuka tumwanye buwaye oli weni yo omusajja siri weni yobbi oli wati si ndi wa Ajip yatya Ajip is any government in power siri weni yobbi naye ndi wa Ajip so mbadde nkyakuwa wadde okimanyi olwo kindowozaako wanezijukira wadde okimanyi nti Paulo Kafeero ye muntu eyayimba ebintu byonna byonna nga bigenda byeddamu nga actually byayimba byonna nga azaabikola lulimba lwa okugeza ne bwe ndiba amagombe nkomawo akomyewo teyabase yazze n'agamba yayimba ku Bladina ndi bakooya nze oluyimba mulimba lwa Bladina ndi bakooya nakatafumbirwa alina ebigambo bye yagamba era obubaka buno nze njagala mbuweereze n'abaana be yayimba n'agamba nti mwana wange weewale nnyo obunafu eyo yensibuko y'empisa ez'envundu abanafu baba bansaalwa ate omunafu alingiriza kyekyo ekyakubye wasengaawo obwo tebaali bunafu walingiriza tokutte context ya verse gye nnyimbye walingiriza tokutte context ya verse gye nnyimbye nkikuyimbiremu njiddemu mwana wange weewale nnyo obunafu yensibuko y'empisa ez'envundu abanafu baba bansaalwa ate omunafu alingiriza yawula okulingiza n'okulingiriza yaniriza nga abagenyi buli omu n'ekiti kyagwamu nange tolengeza abantu amagezi gabaga mitwe si migejjo emyaka gimpuubidde akawero toddamu n'oswaza olujja luno ojja kuwemula enju yange okumpanyiriza mu bufumbo kati tetugenda mu bufumbo tubadde tuli kuwano omunafu akola ki nera n'obukumpanya we buli awo era obukumpanya abo bindi bakooya bo bukwasiza abangi mu byokya kasibisajja tibakutte mu byokya bageze kusigula ntaana mu byokya yali ategeeza bya mukyala na mwami nga omukyala ayenze ku mwami byokya zibanva anti zikyekiri kyeggambi tigwe context ya message olina gyoyagala ogivuga ogitwale ni nange ninawe njitegeerera okitegeera nange ninawe njitegeerera so bintu bingi naddala ine ebintu byayimba mu kayimba ke bayita Kampala mu kooti okuwangala kuno okutulabisa ebintu sebo n'otunula n'olaba nga bootenda bituuka n'abamu okutukubya enduulu ez'ekiro kubuleka abataakiriza enjala y'ekiro ng'etaalizawudde okukeeseza ddala mbi byanga by'okomba kweko kwanjuluza emba okufaanana agoonya kaakati alina we yagamba nti abaawulidde ku mbuga oluyoogaano okimanyi musajja buli kintu kyayimba mwaka akayimba essaawa eno mu Kampala weekiri era byaliwo n'essaawa ezo aliya byaba ati okimanyi kyabanga kizibu okutambula nosanga akapiira akozese naye kati kyangu nnyo twalondanga ssente naye kati kizibu nnyo kyabanga kyangu edda okulonda ssente edda nga kizibu kusanga akapiira akakakozeseddwa naye kati kyangu nnyo okusanga akapiira akakozeseddwa n'okusanga ssente okitegeera awo wennyini tuze tufuna challenge eno wiiki ebyo bizze bibaawo Parrot n'afa Master Parrot yafudde mu nfa kyeyo nti yabadde ku Northern ng'asala ate nga talina mmotoka ku Northern ku Northern ku bypass story mbadde sinaba gifollowinga bulungi yatalina mmotoka ono express yadde ku express nga atambula mbonga atambula express kubaka abebigere
ngalena na motoka bamusanze mbwe motoka ya mutidao not ebigatta we bitu we biri kale express ate express eno gye basasulira kira bikaze wejo na bidembi ulira nsoko ofune story ntufu kubanga andi kati sije kugamba kintu gwe washoza biri weird story express kwanza ozabiri weird ugamba nti omuntu ayiza kubanga bamukonye bukonye omuntu atadde na motoka ku express nga yayiseewa ku express ya kusasulira okugiyitako kyawo simanyi nenga yo era ndabyeko abenganda ze ku lumbe nga bakambwe nnyo nga balangira buli muyimbi superstar asapauti yayamba bangi bonna abaliko essawe ne bakwatako munange kyakusalirwa kibi nnyo nti eggwanga lye tulimu nze naawe n'abalala tuli mu ggwanga erijjudde abantu abalina obunoonya abalina obubeezi bye banoonya kuki ku bantu nfuna bulungi kino tekiri mbayimbi bokka kiri mu mirimu abantu gye bakola kiri mu organizations bottom line kiri buli wamu ekintu ky'okubeera nti buli omu ajja mu bulamu bw'omuntu ng'alina kyakola. So we have grown so much to an extent, or we have generations have shifted so much to an extent nti kyabeera kizibu nnyo omuntu okuyamba nga talina kigende. Friendships have become transactional, buli omu alina kyakwagalako. Kababe bakyala naye ajja alina kyayagala, kababe baami naye agenda eri omukyala nga alina kyamwagalako. Kugamba we lost genuinity in as far as helping each other is concerned. Fena buli omu ayamba alina kyakola ki? Leero ntudde wano mu kamera yo naye naawe kennyini ogenda ku publishing a story eno ofune the necessary following that you want, or there is a necessary following gye weetaaga, ofune likes gye weetaaga, ofune ne revenue okitegeera. Kati ate nange ntudde wano ndi MC, of course kati ekiwe mama azo kukyogera if someone baneeranze bankutambuli kugamba ebimali okuyamba munne bwe kiri nwakuba nti kati ate ebiseera ebisinga nga benkugambye nti ebintu bino byakyuka nnyo. We have taken a very huge shift from helping people for who they are to helping people basing on what we need from them. Yes. So kati bwogamba nti parrot yakwata ku bantu bangi, yes, naye abantu abo abangi bateeka okuba nga batandika shift y'obulamu gye tutambuliramu ey'okuba nti buli muntu ajja gy'oli ng'alina kyakwetaagako. So nga tuli kujja Bite Media program eteebwamu ssente, omanyi abateekamu ssente? Sibamanyi. Ayagala kgenda bweru? Mpise buyise. Ayagala kgenda bweru? Saagala naye nsobola okufuna abaagala. Oyagala mulimu? Ogamba nze oba abatulaba? Bonna bwenna mbabuuza. Mbuuza abantu oyagala kujja kulya? Oyagala kgenda bweru? Oyagala mulimu? Kujja kulya ng'olusiru soga lufulu otubadde. Kulya. Toyina mulimu lisitaka mu Uganda. Kampani eriemu enneesimbu yakakasibwa okutwala abantu ebweru okubafunira emirimu. Tekomye ku ekyo ebabeerako ku kido okakasa nti bafunye emirimu. Ogenda okusayininga okulinnya ennyonyi ng'omanyi omulimu gw'ogenda okukolayo. Bagiyita kampani eriemu yokka mu Uganda, bagiyita Emumed Recruitment Agency Limited, esangibwa Kampala Salama Road opposite Makindye Secondary, ne Iganga opposite Aipa Kasumba Road.